tulina bingi ebyokwogerako saagadde tulwewo nnyo ekibadde mu Uganda olunaku olwaleero nga ennaku z'omwezi 25 oguyinza okuba ogirabya 26 27 ne bino byabaddeyo nga 25 omwezi ogwa Novemba ogwa Museenene mu kibuga Kampala emisango ku misango kantandikire ku mupyapyapyamuko ogwa alien skin nkubuulira ebyabaddeyo entaputa y'amateeka eryetya bwe naamala nkujjeyo nkutwalewa Hajji Ali entaputa yayo bonna benjogerako tewali yafunye bail bonna babazizaayo weruzira bamuzizaayo n'owekigo bamuzizaayo lwaki babazizaayo lwaki wazzewo bwe bayita obudyosi obuntu obuli awo kugamba bivudde kuki bwe tunaavaawo tugende ku basibe ba Nuupu be baatadde abantu abamu batandise okwogera ebikankana abasibe be baatadde balina bye boogera bannyini basibe nabo ate balina bye boogera n'abaabatadde bagamba bwe bati so tulokalire tusimbudde Council of Freedom tubadde mu kooti e Makindye nga Makindye nayo Magistrates Court Chief Magistrates Court wagamba Chief Magistrates Court yekola ki Chief Magistrate Court ebeerako kooti eya grade 1 ne grade 2 chief yenyini wano netwe eriwo erina ku maanyi wano erinamu ku maanyi ku 2 so kati emisango egiwozesebwa 2 ate chief asobola okukola appeal ewa 2 ate egikozeseddwa 1 tosobola kukola appeal wa chief emisango egiri mu 2 osobola okukola appeal singa bamaze gusala osobola okukola appeal ewa chief ate eja 1 tosobola kukola appeal wa chief ogenda mu high court nkutegedde so somewhere somehow wano ebanga eri ku level yemu is it so ku level yemu ne chief nti kyebasazeewo eno bano tebalina jedis zibajjawo naye administratively chief wabaawo olw'okuba yatwala kooti wabaawo emisango egyo enkizo egya capital ate ye gyatwala wadde negiri asobola okukola ki giwuliriza tubadde ku kooti nga tulinze twake enkuba yatonye nnyo nga teyagala abantu bagende ku makooti gano lwaki ngayita makooti kooti ya high court mu Kampala wakati ne Magistrates Court e Makindye naye bannayuganda ne bagamba bannayuganda mbaagadde nti bali mu nsonga nga zibakwatako si za byabufuzi bali mu nsonga bakulaga ziba zitaddemu ebbugumo naye nga si za byabufuzi wano ebintu ebitera tutwala biba byabufuzi ng'oli omulaba aloge awamaani naye leero tuli mu nsonga si za byabufuzi kino kivudde ku ki ng'ate byonna bya kooti anti omusango tugambe omusango kati ng'ogwajati Hajji Zuula ne Hajji Ali Mwizera ojja kwesanga nti enzija yaagwo olw'okuba gwaweebwa abantu balireetinga ebintu byennyini bye bayitamu abantu babeerayo ng'ebintu byonna story yeetooloolera ku Hajjati ne Hajji nabo bagiyisemu mu kunyigirizibwa nga tebalina bwogerero abasajja abamu gye bali nga abaami babaggyeko senga ovudde ku musango gwa rape ne defilement naye ebirala ebyetooloolera ku musango ogwo abasajja gye bali nga yawasa omukyala we n'amuwa akasente n'amuvaamu yawasa omukyala we n'amuwa amahare n'agatunda yawasa omukyala we n'ajja n'omwana oluusi oba omukyala yennyini n'ayagala okwegatta ne maama ne batwala ebintu bya taata so byonna bibaamu ekyokubiri abantu balaba nti oba Hajji basajja bangi tebatwala buvunaanyizibwa kati Hajji ate atutte obuvunaanyizibwa ate asasuddwa bulala persecuted so kati abantu ne bafuna kati ne wabayo bano abakazi abagamba kale olina omusajja akufaako ne bavaayo nkutegedde ku byali emiskini nti yono omuntu abadde social public aba social public kitegeeza waliwo bangi abamuyinako opinion either byabadde akola babyagala oba byabadde akola tebakola ki oba bye yakoze nabo bibakwatako kiri kyoyogedde kuba kati bw'aba yalumbye eddwaliro nga mu kulumba eddwaliro mwabaddemu ensonga ya
bye kyayita obulagajjavu. Yes. Ne public enerowooza nti ebyaddala Maybe waliwo obulagajjavu nti nayo yali efunye ku bintu the same. Yes. Kyogamba kyekyo. Yes. Baba balina okukola ki kubanga omuntu yenna kasaba nga badde public figure waabeerako mu eyo ensonga kitegeeza abantu bangu okukwatibwako. Okay. Tugenze ku kooti nuupu jo obviously emyaka 3-4 abantu babadde babanja. So nabo okuba nti bareactinga bakola comments ez'enjawulo kitegeeza balina ddembe eryo kuba babadde bajja bakola ki bakigoberera. Kale tugenze mu kooti emakindi gye ntandikidde wa alien skin nga bamutusuubiza omuleeta nga mwenda December ne bakola production warrant aleetebwe leero nga 25. Kino kiri buli wantu production warrant eri is it a right? Is a right, yes. It's a procedure. It's a procedural right. Nti omusango we guba gugenda maaso nga guwulirizibwa wawo kye tuyita rights oba remedies oba eddagala mu kutaputa okwangu nti ebintu ebimu mu kooti we bijja onoonya ddagala ki we wabanga kizibu ddagala ki y'oyinza okukola ki kisobola okugema kino kati omusibe senga asindikibwa ku remand kitegeeza discretion n'amaanyi ga kooti we gakirabye nti alina kudda budde ki budde obwo okusinziira ku misango egiri wakati awo n'okusinziira ensonga endala eziyinza okubeerawo naye ekyo kifuuka ekizibu eri gwe basibye kati ddagala ki ly'oyinza okuteekawo so etteeka liba kind enough nti etteeka teriri conservative kati etteeka ne lijja ne liproviding nti awo omuntu ono ayinza oba yasindikiddwa naye ng'alina embeera eyinza okubeerawo eyinza obutamukkirizisa kujja budde obwo kooti bwe yakoze eki bwe yamuwadde eyinza oba mulwadde nnyo nga tajja ayinza okuba abadde n'ebyokukola emirimu gye nga gyamakulu nnyo ayinza okuba kaŋŋambe ngeza bugeza singa alien skin yabadde ategese concert ennaku z'omwezi nga mukaaga ate nekyaddala yabadde alina concert owa mama Fina Ematugga ku First Hotel ku Lwokutaano yali alina okubaayo n'ekivvulu n'ebifo ebirala so kati production warrant muteekamu ensonga ez'essimba lwaki omuntu oyo nga mwenda waba wala era ensonga ezo n'oziteekamu nti ensonga nga zino bulwadde emirimu famire n'ebintu ebirala ng'ebyo tusaba omuntu ono ajje production warrant kitegeeza kuta muntu no tukendeeza ku budde muntu oli bwe yagambibwa bwe yalagirwa okudda mu kooti kubukendeezaako ajje mu budde obumpimpi so asobola okujja wajja kibanga ekiri nnomo ng'olunaku luli lwe baamuwa mutandikira butandikizi omusango we gwakola ki we gwakoma era okuba nga kumulina kusaba beyiro awo mutandikira kitegeeza osobola osaba production warrant omuntu oyo n'ateebwa oba n'atateebwa so okukakkanya ebbanga tekitegeeza nti automatically omuntu it is a guarantee yes omuntu agenda teebwa but it is a guarantee nti production warrant webekkiriziddwa because naye basobola ogigaana era ogisaba guba musango nagwo ogenda mu kooti omulamuzi n'ossaayo okusabako n'omunnyonnyola kwe gatova nti kabakuleete ku lwokubiri owandiika ne batunulamu mulamuzi ogenda nga looyawo oli omusibe n'okola application eya production warrant nsaba omuntu ono olw'ensonga zino ne zino tusaba omuntu oyo akole ki era oteekako n'obujulizi kati njagala genda wano omukulu yavunaanibwa ogw'essimu nti watwala essimu y'omuntu ne mumutuusaako obulabe nga mumukubye osindikiddwa kwa remanda eruzira maximum prison kati ekinnuma nti waliwo byolaba bye bayita pikipule oli akuzannya mizannyo bw'aleetawo no bazannya kaadi era abasinga wakyogerako somewhere nti bayinza okukulemesa okkuta
nga buli lwojja bakuggulako omusango mulala kifo ky'okuwoza bakuggulako omusango mulala twazze mu bungi ku kkooti emakindi nga twagala omusibe waffe okusinziira ku misango egyamuggulwako nga giri bailable kituufu si kituufu yali bailable kubanga charge sheet kuliko aggravated robbery yes si theft theft waliwo robbery ne aggravated robbery ne kwaliko aggravated robbery sijirinaako kubanga tulina emisango egifaanagana giri esatu theft robbery ne aggravated robbery bitemeteme kati theft buba bubbi kutoolawo nagenda kujja n'ojjawo kikyaja kyange n'otoolawo nga tolumiza muntu sigambyeko ate nga ddala si kyange nenkitwala naye ngaokukitwala okwo nkakasiza ddala sigenda kizza nkitutte then robbery kuba kutwala naye okutwala okwo nga kulimu okulumya ye robbery ofuna bulungi mulimu amaanyi nojja nga nze kennyini kukoma ku physical waliwo okuluma emotional oba tekulimu okono physical kulumya eryanyi force then aggravated okozeseza ebisi oba sekyongosse kakati ekiza robbery ne aggravated ekimu kiridinga to the other engeri gy'okozeemu ne theft ekyo balangamba egiri esatu theft kutoolawo tewategedde nategeera oyinza noba mu bibi ovudde wano otambuddemu essimu ogenda okebera mu kawunta ng'omuntu azze nasikamu ssente n'atambula n'amalayo oba n'agera ng'ofulumye waka n'ayingira n'ajjawo oba n'ajja ekiro n'abakuba chloroform oba caliform n'aggula ennyumba chloroform nedda tugenze mu robbery nedda waliwo bono nga talumiziddwa n'agamba twebase abayingiza muba mugenze mu foosi okozeseza ekyenjawulo chloroform wadde akwebasizza kitegeeza akujje mu mbeera ya bulijjo okitegeera nze mbadde ntegeera physical pain kati akozeseza embeera yonna kasita ogattamu ekirala kabaddiya biki robbery kasita kati this pain ena kubeera inflicted ku muntu oli abbiddwa oba ku singa mmenye kati wemmenye edirisa eyo robbery so bino byakutuula butuuzi nga kati bwenyina kamera eno oli n'agijjawo nga wali tulya kyamisana n'akuuliita nayo naye bw'omenye emmotoka n'ojjamu laptop oba ssente eyo robbery then ogamba aggravated okozeseza ekisi ku muntu ono oyo okutwala ebibye oba si kyekyo okutta oba byombi okozeseza ekisi obadde n'ekisi ate mu kukikozesa n'obaako botta oluusi olwepinze biki naye nga eyali eninga eyalabako ekigambo theft kati kitegeeza eyo theft kuba ne luli lwakakasa naye omanyi kati bagundi twapudatinga abantu baffe status zaffe ku social media oli aggravated biki oluusi lwasaako gundi so but I believe okusinziira scenario yonna gye baagira it is theft ati bwe bayiri mu mbeera nti bagamba bibiri yakubwa nabbibwa n'okubbibwa eyo tefuuka robbery anti kati eyo efuuka robbery kuba bamukyaginga ebiri nti wakuba nobba n'okubba yes basobola okukola ki okumukyaginga robbery oba si ekyo ne bamukyaginga emisango ebiri gye tuyita count two counts one ng'eriko theft count two assault causing bodily what kati bwe batwe baguteekawo giri ebiri nga gwe kati waba ne assault causing bodily harm kitegeeza yo count one then ogwo guba punishable emyaka egitasukka 5 then theft guba punishable emyaka egitasukka 10 omulamuzi wadde mbogamba nti nkuwaddeyo 3 4 5 6 naye tasobola kugaba 11 oba 12 akoma ku 10 asobola kugaba gumu biki ayinza n'okuwa obuwi fayini asobola okuwa fayini engeri gye mulimu essimu ate era nakusibayo emyaka nga gigyo naye kakati
kooti n'abalamuzi nammwe bakanso nze nyina lwe ndabanga kalinga akagenderera ebiteeketeeke kuzanyira ku bannansi oli najja mu Komera oba najja mu kooti yeeteeseteese kufuna bail ate n'omusomera bintu birala weeteeseteese wakoze kirala ogenda olaba kuwaabira kirala bulijjo nga wendi mundaba n'emisango gye munjogerekera nga bulijjo mugimanyi kati nga walaba alien skin oli akulaga nti yalumba abeddwaliro sijja kugamba yakuba yalumba abeddwaliro n'alaga obutali bumativu bwe n'alaga obutali bumativu bwe mu kuyomba nga buli muntu afiiriddwa bwakola ki bwayinza okulabika tugenda omumaliriza mfa ky'omuggulako okulumba eddwaliro kuba basawo I'm just assuming ate no lero bagisomye lero mbadde up and down nga ndi mu high court bamutaddeko ogw'okulumya abantu okulumya abantu bagulesi that is assault causing bodily harm kakati wano muba temumalidde obudde nze nvudde mu Komera n'abantu bange ekisooka mutugamba nti you should be ready with your sureties ndeesa abalina okuneeyimirira mbatambuliza obwereere mbamalidde obudde maze okutuuka mu kooti muŋŋamba leero aye tetugenda ku ekyo waliwo abakubanja kino kooti yo tevunaanibwako kugamba nti katukuteeketeeke nga tonna wastinga time yo n'abantu bo gw'okiraba otya ekisooka gwe mukyamu kuba ekyo kyoyogedde tekibeerangawo kiriwa era tekyabaddewo era kyabadde tekibanga okujja ng'omanyi bagenda kuwa beyiro bakusomera misango mirala tekisoboka tekyabaddewo ngamba tekisoboka mugamba akola oyo kati kisoboka naye scenario mwokyogerera si we kyabadde kyengezaako kunyonnyola kwegamba kyengezaako okulaga ne bana abatulaba nti alien skin okujjako leero yabadde mu mateeka tazze kufuna beyiro production warrant ene yagabwa teyali yaki teyasabwa balooya be yasabwa state production warrant okusaba alien skin omukomyawo mu kooti mu bwangu tekyali ku ludda lwa defense kyali kya state kyovola bankugamba tukirowooza siwe kyabadde fe twalowooza maanyi bakanso baliyeni bakola nnyo bamaanyi nedda kyabadde bwekiti alien skin we yagenda kugirya emisango bamusindika jjenga 9 onfuna bulungi yesebo naye wabaddewo emisango emirala ejjaze emisango egyo kwe gyabadde gyekuusa ku nsonga z'eddwaliro ly'ensambya era ne baleeta bodyguard wa alien ne bamusomera naye we bamusomera ne kizuuka nti si yeye yekka ali ku fayiro kuliko n'abalala abatali kuki abataliiwo abali ku fayiro ng'omu ku bo ye alien skin ofuna bulungi now state n'asaba kyolw'okuba abakyayinosomerwa emisango bangi ate omu ku bo ali luddawa ali luzira n'asaba kooti esooke emuleete ng'ennaku ziri esooke ekkirize bamuleete ng'ennaku ziri tezinakola ki tezinnatuuka nga 9 naye bamusomere so state yasabye mu musango guno mwe baleetedde bodyguard we muyasabidde bajjukira tebabaleese lumu basoose kuleeta bodyguard naye mu kumusomera nga kiraga waliwo n'abalala naye ate abalala abo balina kujja mu kooti y'emu kitegeeza ne basaba state n'asaba nti n'oli gwe tulina musooke mumuleete naye tumusomere emiki emisango guno omusango guno naye ajja aguwulire ateekinge lumu ki
kubanga ono ye munnoomu amaze okutekinga plea oba amaze okuddamu nti yaguzizo bate yakola ki kati n'oli mumuleete gwe tulina nga n'abalala we banoonyezebwa kitegeeza ebintu bisatu bigenda mu maaso byagenda mu maaso okurimandinga bodyguard wa alien skin okusaba alien skin ajje bamusomera emisango egyo wamu n'okunoonya abalala because baga together at large tegeeza abasobola ababiri abasatu obanga 18 mmoze bameka yes 18 yes era omulamuzi asobola okuwinga awo wenyini wendi council freedom nti we are in a situation nganzira ku kibuuzo kyange nti ffe twa flocking ekyo bakita flockinga court ne tujijjula oba floppinga mu court ne tutuukamu nga naye ffe ekituleese tumanye omusibe waffe simwe babadde okiwulira nze ebimu byembuuza mbibuuza okusinziira bye mbadde ndaba walimu ku location abantu babadde bagamba ki si Hajji ndi wa alien skin nti abantu abadde wali nasisi w'omuntu abaddewo ye abadde ku kimu bagenda muwa bail leero bamuta kati ani yatumisiriidinga ani yatumisiriidinga tulowoozesa nti omusajja waffe bamuta kubanga toyogerangako na lawyer wa alien skin kunyonyola aye toyogerangako na state yo court yayogera production warrant naye public oba mmwe temwatwala budde kutegeera production warrant eno egabiddwa ku musingi ki kubanga nkugambye production warrant wabaawo ensonga egabwa lwaki kati ku luno yagabiddwa kuyita alien skin kumusomera kati maama we mulabyewo nga bamubuuza okola ebyo tebiba bya bail nga koti yemubuuza nawe mbiwulidde nti bamubuuzizza n'agamba anjukira mbadde mu kooti bbiri kubanga zisirabyeko mulamuzi ng'abuuza mbadde ngezaako following bibuzinduza byabayaaye babadde babinyumiza nga balaga nti omulaga nti oli alina buvunaanyizibwa bungi kubanga baali badde ne Hajji babibuuza dde ebyo kuba ebyo bya beyiro so tewabaddeyo chance ya bail yonna ne kululi teyasabwa naye kyateekebwawo nti nga mwenda ejjasabwa however era munnamateeka wa alien skin tekimugaana era kuddamu kusaba ki production warrant omulamuzi agambye nti tetusobola kwogera ku musango ogwo kubanga bali ba complainant bakola ki tebaliiwo ekyo ekibuuzo kyenyagala okujja nti lwaki ompaabira gwe n'ompaabira ate kooti neekuwa privilege omusango gwe babadde basabirako beyiro tegubadde guno babadde tewali kibaleeta mu kooti kozi bo balinze kuddanga mwenda unless otherwise era baba kubanga babayitanga mwenda obanga basaba production warrant baba balina okutegeezebwa state baba kooti yamugambye bategeeze nti ku musango ogwo togusizza bakomewo nga mukaaga so oba bbiri complainant tomunenye olw'ensonga omusango gwe omulamuzi gwanga mwenda gwe gudda kati kyo tonenya complainant so lawyer abadde agezaako bambi okugezaako lwanirira omuntu we akireetemu asabe omuntu ono engeri gy'afulumye ne beyiro ewulirwe mulamuzi amugamba nti nedda complainant taliiwo naye ayongedde n'omugamba senga muba mumufunye before nga mwenda musobola okuntegeeza singa ani gwe balina okufuna nti reconciliation egenda mu maaso kyembuuza ani gwe balina okufuna senga ogundi complainant badde manyi bo bategeeza kooti bano aba defense bo balina kutegeeza kooti ntitwagala bail application oba bail application esobola okugabwa naye ate ne fayiro omusango gusobola okugobwa omusango ng'egirimu okutwala ekintu ky'omuntu ssemateeka akkiriza abantu emisango gyonna nti bwe giba teginagenda mu maaso baba basobodde okukkaanya kye tuyita reconciliation kooti esobbawo omukisa ogwo now reconciliation kitegeeza singa muba mukkaanyizza ne beyiro muyinza obutakola ki kooti musobola ogisaba ne beyiro yennyini muleme gendayo kooti omusango egugobe kubanga ekiba kyaleeta ono mu kooti kiba kiwedde ono yagamba wanzibe essimu ne mitwalo 3
kitegeeza woba okanyiza olw'ensonga oyinza noba tewaguza naye olw'ensonga zo public figure ogamba erinnya lyange amawulire oyinza nogamba nedda ezo sente entono kuze banteekako ne zennina let me pay nve mu bino ebya presumption kubanga eno presumption egenda kundetera okuwoza ebbanga eteebereza wakola tewazza kati ate ikuleetera okutambula ebbanga yeeti ng'akutte essimu eyo ya mitwalo 32 ya milioni 3 yali ya milioni 3 wokwata n'ogisasula n'emitwalo 3 kikuleetera ate omusango gwonna ogwo ogugjayo because waba tewakyali kye tuyita locus tewakyali ground tewakyali kinyusi lwaki omuntu ono aba akyakola ki akyali mu Komera obwenkanya ate ng'abufunye yes kati kibaddemu ebintu bibiri nti omulamuzi agamba mugamba muli mu reconciliation complainant yali badde waali nakkiriza nakakasa nti ddala muli mu reconciliation wabula temukyogera buki bwogezi waba waali n'akakasa kitegeeza kiba kinyamba kati okay nkweyanziza nnyo council freedom tukyagera mu maaso gwe mu bye twogera kikyobuzaamu kikyoteesaako commenti nga kaawo oba weereza ka WhatsApp tunaba tusobola obiddamu ku 0701 55 8563 0701 55 85 63 kansa akalipo kaakana akalala tukyali ku nsonga za alien skin eyakatweyungako nemmanyi wagoberedde to YouTube kiralamu oba wagoberedde kuva ku ntandikwa ng'olaba ekibuuzo nti we are in a situation where you have detained me and sent me to jail. You have remanded me. After remanding me, you want to get other people on the same case. Kakati, getting these people attention on keeping it the way, mumitayimbwa. Singa babula. Omusango gya criminal tebagizza bantu. Bagizza muntu. Tosobola wadde example tosobola kuba mu criminal cases wadde mwatta mwembi olunaku lwe lumu nga mukozesezza ekisi kyekimu tosobola gamba nti guilty ono ebeera transferred buli omu olw'ensonga tulinayo eyo munda nga ogenze mu mateeka tulinayo obukwakkulizo bw'olina okutwalira kooti okukakasa wadde mwali mwembi naye gukusinga okugeza obwongo bwono bwali mu mbeera ki teyakakibwa ono owookubiri teyakakibwa bukakibwa kujja kuyambako kubanga naye ayinza oba alina ensonga ze buli omu avunaanwa lulwe era alamulwa lulwe okugeza enzikiza eri wali eri waliwo ttaala naye n'okola omupango mwagala okuteeka omwana omuwala ku kyoba omukyala ne mumuteekako ogw'obulisa maanyi tetujja kugamba nti wadde mwenna omuyambyeko okuggyako ettaala gwamuyambyeko tosobola kugendako musango gwaki gwa reepu oli bamuteekako ogugwo gwa reepu gwe bakusaako gwa aiding kitegeeza nze wemba nkwatiddwa nvunaanyizibwa ku kyange era wemba nsaba beyiro ensonga z'osaba okusaba beyiro zossaamu nti olina abaana nze nyinza oba sibalina zossaamu nti nno nze owekitiibwa omulamuzi nnyina endwadde namutaayiika era tesobola kujjanjaba endwadde yange yinza oba si eki nga gwe tolina ndwadde nga tolina ndwadde so buli omu mu kulimino avunaanyizibwanga ye era mu nkola y'emisango buli omu bamuvunaana okusinziirako ekyo kyeyakola kyeyakola oba omugaso gwe yakola mu kubaawo kw'omusango ogwo kikiyagattako kajino kyempulidde nti bakyanoonya abalala 18 ekibuuzo kyange akyo wekijjidde nti mumugende ku rimandi tukyanoonya abalala 18 ne bali abalala we tuli balaba bajje bennyonnyoleko nga ki waliwo akisiteetinze bwati nti no bagambye
tunoonya abalala tunoonya abalala 18 bwe tunaamala okulaba 18 olwo mulyoke mulowooze ku bya bail. Ani mulamuzi? Mbu omulamuzi gwo ŋŋamba kikyamu mbu nkuddiramu mwe mukyali ku olwo tukyanoonya abalala 18 basobola baba banoonya naye tekibamisa naye mboli n'agattako mbu olwo mulyoka ate mulowooze ku kyokuweebwa ki kyenjagala okuwulira genda maaso. abasibe ba Nuupu ababadde mu court martial babadde bameka? Omwendo sigumanyi. Katusuubire nti babadde 3 oba 4 n'okugeza abateereddwa babadde bameka? Kitegeeza olw'okuba mu criminal buli omu avunaanyizibwa lulwe abakkiriza ne baba convict nga bo bateereddwa naye nga babadde ku fayiro yeetya ne mu kooti babadde bajja ki lumu naye bo bali abakkiriza individually bateereddwa era bali abagamba nti tetwagiza bakyaliyo. So mu criminal buli omu avunaanyizibwanga ye era buli omu ekibonerezo akisaavinganga ye. Ekyenjawulo okuba nti osobola muli bangi nga mulina lawyer ki naye era ne waaba nti mulina lawyer omu waaba ateekayo empapula zammwe eziyisaba bbeeyi amakinga sure nti buli lupapula lwa buli omu aluteekayo nga kinoomu buli omu amusabira yiye era n'amuyogera n'ebimukwatako era nga tebifaanagana ofuna bulungi. Ne statement temusobola kukolayo omu nti oyo atukoledde buli omu akola statement ye era bamubuuza gwe bano wakwatagana batya nabo wajja otyo bamanya lwaki oli wano era ogenda okunnyonnyola olaba nti statement ziraga nti oluusi bazuulanga waliwo komanda waliwo ring leader kitegeeza ekibonerezo tekisobola ba kyekimu. Waliwo eyakola out of influence, waliwo eyakola olw'okuba boss, waliwo eyakola olw'obutamanya bandi wagon pango ni erumbye nze nina okulumba agenda okugira enkozi tubadde tukola ki nga nebadde bakola waliwo first timer so engeri lwaki abantu baffe that's why zino show zituyamba okutegeera nti buli wokola emisango gya so emisango gijja buli omu bakuvunaana lulwo ogenda okimanyi giriwa gye baba bavunaana ekirindi kati ng'egya international court of justice esobola okubavunaana nga bannayuganda kuba babavunaana nsi kireza babavunaanye ng'ekirindi okitegeera bayinza okuba ejja civil nga company kireza mwenna mulina nga company abalimu mba mulina bye mwakola muvunaanyizibwa mba mulina amajjani egyo ejja civil egimu kati n'abantu kambaweere wano tebamanyi lwaki nabagambye nti ekiri mu Uganda kifumba ekkooti efuuse ekkooti omusango mulala gwempuliddeko ebitundutundu gwe tubadde nga jjukira eno program tugikoze bukyaliko kusobola obbawa information ono nga bukyali Doni Nassa bangambye abadde ku Buganda Road Court bamukwata dda bamuleka Doni Nassa omutegedde Doni Nassa ye Doni biri ebyali byamalayo naye Doni Nassa ne Chris bonna bagagga kale Doni Nassa omutegedde omusango gwe gujjukira guli mu child trafficking gulimu era ne rape and defilement gulimu defilement tegulimu rape gulimu defilement kati era mpulidde lero waliwo akimpiza nanga nti no bamu committees to high court aye ne bagamba mu January ndozanga 2 ate ne mpulira simanya international crimes division international crime division yeriwo eyo kakati egyo emisango waliwo emisango egicrossinga border kyekimu emisango egyo egicrossinga border oyinza okukozesa kyetuyita international crimes division ekyo kimu. Ekyokubiri
waliwo emisango egiri regulated by international bodies olw'okubanga emisango egyo gikolebwa olwa cross border nti bw'oba tocrossinze border omusango tegusobola tegubaawo onfuna bulungi kitegeeza ensi zituula ne zibaga amateeka ne ziteekawo ne kooti n'obulipo obw'enjawulo nga nsi ze zaagateekawo era ne zigassa mu bracket nti emisango egyefaananiza bwe giti kati emisango nga egya slave trade slavery egyo olw'okuba ensi zaatula ne zigamba nedda no more slave trade kati trafficking generally nga human trafficking egenda ekolebwa oba toyise ku mayanja oba toyise waggulu oba tocrossinze border sebisinga muzibu okukola ki okubaawo kati domestically ensi zaaweebwa omukisa zasayininga kye tuyita convention ne bagamba nti nedda buli nsi olw'okuba tetusobola kuba nti buli musango oguli internationally recognized as an international crime tetujjanga gendanga wa Hague ewali Dominic Ongwen as of now egimu tetujjanga gende eyo ekyokubiri na gyonna tusobola okuteekawo international crime division ensi weeba yeewaddeyo ensi omuntu oyo nga yali agaddeyo okumwetrayingira in hits division yayo ensi tugiwa omukisa ku national level era ensi weevaayo ku national level ekose division eyo etryinga omuntu oyo omusango gwo naye fe kyetwagala nga international body kulaba nti omuntu oyo aziza omusango ogwo akola ki avunaaniddwa abeera brought to book number 2 ensi ebeera ne discretion egamba nti ffe omuntu oyo tetujja kusinziira ku nsonga ne bias ne sensitivity y'omusango ogwo ensi esobola okugamba nedda oyo agende muki international courts kakati awo dovolaba Hague Dominic Ongwen wakoni dovolaba ye bamutwala eri kubanga government yasaba olwa sensitivity y'omusango ogwo bagende bamuwolereza eri nga baagala okujjayo ekifaananyi ekisooka nti abantu bano abaakosebwa international abe Hague talinayo bwegusabanga yo mangu nga etteeka ligamba nti wabanga ukisoboka omuntu ono nga government yeewaddeyo basooke bamutwale mu division yayo it is okay government yeyina okuwaayo era bagamba nti si papa ani Doni Chris no Doni Nasa sorry Chris Doni Nasa again we basalawo ne bagamba nti ne Doni Nasa bamutwale ne bamwejjako kitegeeza abagenda muki so kati gye emisango egiri related to international what crimes kakati wano wetuli kati wano ku international crimes again ali under Uganda division oba mu Uganda but international criminal division kitegeeze ezo kooti abannanyonnyola oba mozi n'agamba nti kooti zaffe olw'okuba tulina aspects disciplines ez'enjawulo mu nsi nga tulireetinga high court nga tutaputa amateeka naye tuyina eribeera divided okusinza ku disciplines ezo high court civil high court taka high court crime kati Hajji ali mu criminal division Hajji ali nambwayo ali mu ki mu civil division mu land division kubanga ebyo byaki byattaka mulimu ebyapa kakati atojja kwesanga waliwo omwami eyo yali oba yafa ne bagoba mukyala we yali munnamawulire w'amaanyi yakola atya oba mukyala we ne bamugoba mu nnyumba nga yakamala okufa mwatulaganya Crash nsamba munnamawulire kati atojja kwesanga olw'okuba ebibyo bya family ng'ali mu high court family ki family division kuba ebyo byebikwasaganya kati tulinayo ne international engeri yonna eri that umbrella naye bateekawo ka division then olwa costs eza sente ne baleeta nti abantu bajja sobola kutambula nga genda eri ne bagisa mu Uganda
nengo musango nali mayi bintu biri awo byawano omusango engiziza gyoguzizaamu yereeta okuba doni nasaba musindise Mwaka gujja ate ne bagamba yate ko accused yini bamugamba akomewo ate mu December kyekiri kyenkugambye nti criminal mwavunanyizibwa lulwe kuba badde okyogera naniko kirireetinga nti baŋŋambye ko accused we ye bamugambye akomewo nga 5 omwezi ogujja oli ne bamusindika mu January next year 2025 mwavunanyizibwa lulwe mwavunanyizibwa lulwe mu criminal emisa kyova nkugambye akaganda kali wano ka misango buli omu bamusindika eno kooti oba esazeewo ebeere serious mulundi guno balooya basazeewo kuba bakambwe mukko ebaddewo naye ndowooza ebadde serious nnyo kati egamba nedda ekimala katubalagiko ndi naffe tukola otunuulira reports za court oba ja judicial ziyinza okulaga nga rate y'emisango era wegibadde gijja nga gyeyongera era nga n'omwaka guno naye ndowooza ensi ekuze nnyo tutambulidde nnyo kati kumanyisibwa obeddembe tumanyi nnyo kati ebintu bitambula nnyo kubanga abayimbi abo babigi bayita ba big 3 balina ebintu bye baakolanga n'ennaku zino oba oli awo bikolebwa byali bisinga ku nnaku zino kubanga nze nali mwana muto naye nga mpulira nti Kamiliyoni asoogera n'asalako ekibinja. I don't know how true it was abaaliwo basobola okukola ki naye tuwulira nti baali nga bakambwe nnyo ng'asooba eno n'agenda n'asalako bali n'ava eno n'agala naye kangende nkole ki kitegeeza byali bikambwe nnyo naye tetwabimanya nnyo nedda ebintu ebira okusobola obimanya twabimanyanga naye abantu babifuula babinomalizinga nedda twabimanyanga mu ŋŋambo naye kati tubiraba because kakati okimanyi nti events ezabadde ensambya bazikolera n'oziraba nako ng'oliwo ebintu katugambe nti is it the first time ensonga eziri related ku Hajji okubaawo eri abagenda abaali bafeekinzeeko oba eri abaali babikoze muki mu butuufu naye Hajji tuzitegedde nnyo because tuziraba ne tuzitegeererawo oli yazituleetera ku mitimbagano so ebintu ng'ebyo okusaddaaka abaana ennaku zino in fact ensonga oba lwaki kukendedde namu kubanga abantu bamanyi ebintu tubitegeererawo bakwekengera bukyali bakutte ku ssimu sawa yonna obubaka buvaayo sawa yonna oba mu bantu mu public kaakati alien skin katusuubire kinga mwenda alien skin nga bulijjo weŋŋamba nti bail discretion ya court kati emisango gyeyongedde bwe bamusomedde okukosa omuntu nawulidde counts bamusomedde nga 3 kitegeeza teyakosezza muntu omu bamutaddeko omusango gumu naye ku bantu baki banjawulo so tusuubire kooti esobola okusalawo ng'etunuulidde mu circumstances ze esobola omuwaaki kweyimirirwa ate era esobola okulaba circumstances ze nga ziyinza obutamuweesa ki bail kaakati bwe baya tugamba nga mwenda bail tetusuubirayo bayinza kujja nga mwenda nga nabo babagambye mugulewo kwolwo mugulewo okutukola ki azini ne bamuteekako counts endala nga mwenda yobola naye luli bwambuuza nti tulina emisango gye tusobola okugulako n'omukyala n'agamba it is your right anti ngamba kitegeeza okuva leero paka nga mwenda n'okusukkawo omuntu yenna awulira nti yakosebwa nti alina omusango eri alien skin asobola kyendi mu kugatta kitegeeza basobola okufutya kwange kuli wano nti tewayinza kubaayo nti nga mwenda bazze okufuna bail ya counts ezamusomebwa at the same time nga waliwo ate era gwe baawa olukusa olujja ku olwo ne bamugamba atumenyeka era ne bamugamba jangu nga mwenda ogenda kusomerwa kino kisoboka senga eri abo bamuwaabidde abalala
ngeri abantu abalala bazze nga bayina emisango egyekuusa ku ye. Abawala n'alien skin tebayinza kukozesa kakisaako bamuzzeeyo nga mwenda nga bayina oluusi baawulira gundi yakukola kino jangu tugende owaabe. Okuwala n'alien skin n'okuba nga alien skin yakuzaako yakukolako omusango byanjawulo. Okuwalana tekikuleetera kuwaabira alien skin, wabula okuba nti yakukolako obulabe kyekiyinza okuleetera. So tekisobola kuba nti anyiize asanyuse amwagala n'atamwagala nti akozesa omukisa. Facts remain facts. Era oli ajja kugamba okusinziira ku kino naku z'omwezi bwe ziti kino kyankolebwa. Awo omusango gwe gubeere nga gukoze eki gumakiwalinze. Esi kugamba nti kati buli ayagala agamba nti nakati alien skin afuuse kiddukiro kyaboono. Abantu sebo bakwezingako awo buli akuwalana nga bagamba akuwalana oba akubanja bwawerekerwa akuwalana bwebito ebitambula n'alyoka akwerippako nawulire n'abitekisa mukolimira. Kati anti amukolimira naye tamuzzangako musango. Agamba agulina. Anti kati olaba abagulina bagenda ne bawaaba kati nga ab'essimu. Oli ayogera obwogezi. Either ataba musajja kimala oba si kyekyo aba ayogera ebyanjwanja. Anti waliwo agamba nti ani nali nasirika kangende nguggulewo. Ekyo kiri gyali. Naye era banaanoonyereza ayina oba nga alina obujulizi. Okay. Tukyagera maaso wano nyina Council of Freedom twogera tutaputa mateeka. Mwatumanyiranga nnyo bantu mmwe abatulaba mbutuleeta bintu bitali mu magezi. Moses bwe batugambanga babeera mu byakisiru lwaki kati bino bye tukola ogoni nnyoko kyendi mukubuuza bino gw'obimanyi. Mbabuuza bubuuza. Balaba already naye bamanyi otuyitirirako ennyo. Kitegeeza ekibaawo kye tubakola ki kye tubawa. Tetujja kwogera ku mateeka ng'ate wabaddeyo ekivvulu. Moses bwe kiri bwe tuba tulina bivvulu bye tukuwa, bwe tulina abalwadde be tuleeta, be babbye kati bintu bya kutaputa mateeka. Nkututte ku High Court. Hajji Ali akomyewo mu kkooti olunaku olwaleero. Wiiki ewedde zaali ennaku z'omwezi mmeka Moze? 18 ndowooza. Yes, 18 zaali 18 Moze akatale nga kasusse. Abasajja be Katooke bagambe bambuke waggulu. Anna Obote mugende muwuge ngenda bawerayo sente bagende bawuge si kyekyo okusinga otuleekaanira bye byebunyiza buli omu alimba munne tekuli ayina kituufu. Naye mbadde nkugamba twajja mu kooti ndoza zaali 18 bwe tujja mu kooti November ne tubeerayo okuva ku ssaawa 3 ssaawa ziba zigenda mu 5 ye court clerk yayita omusango oyo yasoma omusango bamuyita court clerk najja nga tumaze obudde nani wuyo nga tumaze obudde mukwate kabanda waffe nyini najja ne batuula tugenda akubuulire kyagamba tugenda okumaliriza nga ze dakiika ezibiri beeyanjudde omulamuzi alina conference oba training gyalimu era omusibe mu remand until 25th November 2024 court adjourned. Ne tuvaawo ne tuga court omulamuzi n'oyita abantu ate nga togenda kubaawo kuba yasoma bino ebigambo yasoma omulamuzi ebigambo ebyo nti nga 18 ngamba mweri luli okutuyita nga 18 yagamba abantu mbyongeddeyo paka 2 oba 18 nekitukuba wala tugamba baba bize naye ate gwa babize lwaki oshedolinga date
oli busy ate schedulinga date neŋŋamba abalamuzi bano si ba butale batugamba ffe aba boda boda tetulina pulaani tetukolera ku programu tubeera awo tulinga wano abakazi banyumyako omusanga mu paaka ngadda Masaka n'omutwala ejjinja noga tugende Entebbe tugende kali n'abalamuzi y'enkola yaabwe lwaki schedulinga date ate noga ate kati nfunye conference ndowooza abalamuzi bali ku level nga bwe muyita ba A-class land friends we nali mbatwalira awo bali babayita si ba land friends bayita ba land judges land judges land judge kati mu mbeera eyo ekyo ne kitatumalira ne tuguma n'atusindika kilaaka bwe yajja yatusomera ekyo nga 25 mu 5 adjourned remanded until 2050 tuzze mu nkuba enkambwe ezuula gye yasindise yavudde kiro abantu ne bagamba ekiba kibe tebatugamba mbu tetwabaddewo ebyaddala zigenza okuwera emu ng'abantu bwambuleera obuveera ku mutwe ebigoyegoye bagenda wa ku kooti 2-3 ng'ekiri ku kooti ate kooti ebadde enkambwe eya leero muganda wange high court ku musango gwa Hajji oba gwe Nuruddin oba gwe Kasuku oba gwe simanya salt media oba gwe Bukedde teeka wano towa kitambuliso yako ovaawa mwe mususse ono agenda omu bana ono yagenda okuba wa kamera nedda dawali nti gwaninze Nuruddin nti kale ani ono ye cameraman wange nedda ne ndi ate gwe gwani mvudde gunze kulaba musango ddayo genda olabire ku gundi olutalo lubadde ku gate awo muganda wange tumala okuva ku gate tuyingira munda mu kooti kati okuyingira ate nawo ne baleeta kirala nnyo ow'amawulire ajje teri kukwata kino temuli kukwata kino no live coverage no this simanyi babwe twakola live kyekyabawo last time leero baganye live issue gye mbaddeko mbadde nkusigira kifaananyi kibadde mu kooti tutudde okuva ku ssaawa 2 mu kooti Jenny Namukasa ajja kubuulira okuva ku ssaawa 2 mu kooti omulamuzi azze zigenda kuwera 7 omulamuzi sina clerk azze zigenda kuwera ssaawa 7 naye nga zze tugamba omukulu tasobodde kubaawo omusango ngwongeddeyo embeera eyo ogyogerako ki beera twagyogerako njogedde bingi twagamba ekisooka nga tetunagenda ku musango ogwo kugwongezayo ssaawa 7 nongamba omulamuzi okujja leeti ekyokucekinga omusango guno gubadde guleese public nene ku kooti naye already abagenda ku kooti mubaamu oluusi obutakkaanya obutakkaanya obusinga bwe mmanyi mu misango butera kubeera ku family division oba family court kubanga eyo nga waliwo family zitakkaanya biki era oluusi baba mu meeting ne babaamu ne wakola bya busika so naye kati guno weesanga nti abagendayo already balina entalo ku TikTok ku social media kati olutalo olwo ebiseera ebisinga abantu baluteeka mu kooti so esobola okuba emu ku factor lwaki ku luno baba meetings n'okubassaamu empisa kuba abamu kisoboka okuba ng'empisa zabadde zigenda zikendeera zigenda zisiwuuka ebisinga ebiweebwa ekitiibwa mu ggwanga oba mu bifo byaffe kuliko kooti eweebwa ekitiibwa obukkakkamu kuliko eddwaliro kuliko amasinzizo ebyebintu tubitwala nga byaki tetusobola mmala gakolerawo bintu byetukola ki bitwagala now era egimu ku misango egisobola okuweebwa omuntu ku discretion of the court kooti ng'esazeewo obusanzikyo kati bamutwale nga tewali na kuwoza kye bayita contempt of court kubeera kwoganira ku kooti kubeera masimu kuvuga
tubaddawo ne ebintu ebyo kooti era bitegenze eraba nga ki nga bisusse so neeteekawo neyagala esseewo sanite ku kooti ne waliwo akagenderere tulowooza baagala tukooya tutya okugenda mu kooti tuleme kubaawo ku nsonga za Hajji. Naawo kati ekyo tekisobola ekyakagenderere tekisobola gaana mulamuzi abalamuzi balabye mubatiisetiise balekerawo okujja mu kooti. Omulamuzi watuukidde okuba owa high court n'atuula e Kampala awo alabye ebisinga ebyo asobola nga yalabyeko emisango ng'egy'Abayisiraamu ne bajja nga shahadu bagikuba so omulamuzi oyo tasobola banga asobola okugaana okujja olwaki era waaba kyayagala asobola okujja n'agamba bulungi siwulira mmaze kyogamba asobola okujja n'agamba bulungi nnyo nti omusango ngongezaayo ng'era waali era tolina kyojja kukola ki era tewali kye tukola naye ndowooza engeri gye budde gye bugenzemu ate luli baabagambirawo nti tajja njagala kulowooza nti omulamuzi ono alayika abadde ali mu kubajja era ndowooza obwedde acommunicatinga ne clerk naye obudde obwo mu kudireyinga n'alemererwa maybe abadde ne early morning meeting nedireyinga n'amukubira n'amugamba bongereyo kyasobodde tukole ki tugezeeko omusango gwo gufikisinga obudde obuddako naye nenkugamba nayogerako luli neŋŋamba nti n'abalamuzi abo naddala profayiro yaabwe bayinza okuba nga essiga eddamuzi kweriyimiridde administratively kyetuyita administrative roles meeting budget okompiringa ki reports okitegeera so kisoboka okuba nga ngeri gyekiri nti tugenda mu festive season nga administratively waliwo byebaagala okukola ki awo wenyini w'okuttaawo council freedom tuli mu situation where bakwasa omulamuzi w'omusango kizuuliddwa ali too busy for this case kikolebwa tasobola kukyusibwa n'agamba nange emirimu nnyina mingi naye nga bw'asindise clerk the same way ayinza okukwasa fayiro n'agigamba ngikukwasizza go through mbuuza bubuuza kisoboka mu mateeka system yaffe Uganda tennaba kuba kubanga that is an administrative task or responsibility wawo kyetuyita judicial responsibility ne administrative kati tetunafuna delegation kyetuyita delegation is a principle in administration nkyabalamuzi balina right okudelegating okwasa omuntu omulala n'atwala obuvunaanyizibwa ensonga yokka eriwo omulamuzi wasobola oviira mu musango eri mu mateeka kyetuyita recusal oba excuse yourself nga gwe omulamuzi gwe kennyini owulire olina bias nti omusango guno omuntu ono aninako oluganda nali nkozeeko naye oba nze nnyini bye yakoze byantamye mpulira siyinza butamusalira nali mpiseeko mu mbeera bwetyo nyinza okubeera okalubi ate abantu bwe bamwekengera bagenda okusalira anti kati awo omulamuzi si yaba yeesabidde recusal wali kyenjogedde mulamuzi yennyini yeeyogerera kati ŋŋamba naye alina abantu basobola okusaba recusal omuntu ye waawulira nti ddala omulamuzi ono ayina bias naye asobola ogisaba ate tagisaba mulala agisaba ye kennyini omulamuzi n'agamba mukulu weebala emirimu tojja kumpa bwenkanya era kyabaddewo e Kenya musango gwa vice president balooya basoose kusaba abalamuzi abamu kwabadde ku pano eyawuliriza okugobwa ka president basoose kusaba balamuzi abo nti bano baveeko bano tetubeesiga bejjeko kubanga kyazuuka nga abamu basoma naki ensonga ze baleese abamu basoma nani ne president ne vice president eyagobwa ate abamu nga basoma n'ono ayalondeddwa ensonga gye tubogerako erimu oluganda n'emikwano bayinza ogikontana so ne wano nange nkisobola ne ŋŋamba naye omukulu ono oba nenkizuula ng'alabika yalidde ebyo byonna bisobola okuleeta bwe nkiringiza ne ŋŋamba omusajja ono kitegeeza byebyo ebimu byoyinza okuleeta okukakasa bayase n'ogaba omusajja ono omulamuzi gwe batadde mu musango gwange yalabiddwako ku kalina y'omusajja kitegeeza nti nze wuuyo kitegeeza emikisa mingi kuba nti olwokuba yabadde ku kalina ya musajja ate nga ewange teyazze senga ewange yazze n'eri n'agenda kitegeeza nti yabadde alina kyanoonya naye oba yagenze ku emu mikisa mingi nti
ayinamu interest. Ayina interest mu kintu ayina gwagira kati bwagulemeramu kuba ogambye ye gwosaba wagulemeramu toyina solution ndala kati ate wegugwa ate oba osobola kugenda n'okola ki teri committee teri council etula nende gyentwala bujulizi bwanyu kuba bino ate mbigamba ye neŋŋaba nange bino wammanga nga bwe mubiraba abalamuzi balina independence waliwo omanye ekigabo kye bayita independence of the judiciary. Independence of the judiciary kitegeeza abalamuzi tebasobola kuwaabirwa beetengeredde ku misango egigenda mu maaso beetengeredde kubanga singa bakola bawuliriza emisango egyo nga batya tujja waabirwa baba bakolera mu kutya so balina kukola ekyo kye balina okukola mu mateeka era oba weemulugunyiza ogenda wa era wa mulamuzi asingako eddaala okola apeero mu kakiiko oba kubawaabira gindi oba ki olina kutambulira awo era mu kooti esingako n'ogyemulugunya n'obannyonnyola nti wano nali nsuubira birina kuba bwebiti naye byali bwebiti wano bakolamu ensobi bweti naye kyali kisuubira kyali kirina kuba kutya ng'onnyonnyola ne wekyalikoze eki ne wekyalibadde. Okay. Yes. Njagala kuwunzika abasibe ba Nupu abalabye era tubakulisaayo tuli basanyufu nnyo ng'abalwanirizi bamuyita Sanya Kakoza Sanya akutta Katiku kutta Kati eddembe ly'abantu bonna ng'oggyeko buti omuki kyayogera tuli basanyufu okuba nti abantu baweereddwa eddembe lyabwe bavudde mu Komera kubanga kibi nnyo okubeera nga obunaanyizibwa obwemage n'osaavinga n'obeera mu Komera obwemage kikontana n'eddembe ly'obuntu ekyenjawulo bano bakkiriza bakola era ne basonyiyibwa myaka miki andi baba nga gw'omanya amateeka banga ddene okuba nti bakkiriza because emyaka 3 gyali mingi nnyo okuba nti baba baali baaguza emisango egyo baali badde emyaka 3 gyali badde mingi oba nti obujulizi bwaleetebwa ofuna bulungi era ne position y'okukkiriza yali badde yajja dda wali badde toleka mukyala nga Olivia Lutaya kusafaringa n'omwana we n'asafaringa ne maama we n'asafaringa olw'okuba nti omuvunaano olw'ebyobufuzi so lwaki osooka muyisa mu pain bwetyo so kitegeeza bo tebaali badde basiru kugikkiririza nga bakafuna pain baali badde bagikkiriza dda omwaka ogumu gwandimaze olina agabangakiriza lwaki up to this so ensi yaffe tugiseemu ensa tetugenda kukozesa kooti n'amateeka na kooti nga an instrument that violates human rights inze ku human rights awo yogerawo nnyo ku human rights tetwagala tukozese kooti because eddembe ly'obuvunaanyizibwako ly'eddembe ly'envunaanyizibwako ekinkosa leero kikosa omwana w'enkya kubawo nnyo so when you put an instrument ng'ogamba ngenda kukozesa kooti okumma omuntu omulala obwenkanya oba mmukake yes olw'ensonga y'ebyobufuzi kale tukose abantu ebyobufuzi in other ways naye nga tetukosezza ddembe lyabwe lyabuntu kuba abantu bangi bakosebwa olw'omuntu omwoyo gw'oba otaddeyo muki ekyokusatu tukola president embi tukola ekifaananyi ekibi eri ensi endala nga Kenya we twagirabye ng'ekoze ekifaananyi ekibi eri Dr. Kiza Besigye seri mulambuzi ayinza kwagala kugenda Kenya enkya so ekifaananyi kye tulaga nga tukozesa court martial kifaananyi kibi era twali badde tusaba abantu baba nga balina emisango gye bazza at least baweebwa amakooti naye ekifaananyi mechanism oba instrument eyo gye bataddewo omuntu omuleta mu kooti emirundi ameka tomusalira tomukola ki civilian ate nga mutadde mu kooti y'amagye tomusalira at the end of the day omuwanze ng'ate omuforcinze okola ki because kati kiri ku record bagenda boogera abavuddeyo boogera Olivia Lutaya ayogera nti gundi ne gundi yajja n'agamba temulina misango naye kino kye mulina okukola so that pain gisse kubyamu akafaananyi nga mwana we yakiyitamu because at the end of the day naffe ensi tugenda kugivaako tulekewo abaana baffe kubyamu akaseera ng'omwana we yagoyinga through that pain awo
So let's respect human rights, let's respect constitutionalism, let's respect institutions. Nze byonna byoyogedde mbiwulidde kyentegeddemu tuleme kukozesa buyinza bwa kkooti kumalako bantu ddembe lyabwe kumalako bantu gye balina okuddukira okufuna obwenkanya ate obajjako bwenkanya kyoba ffe twakola kye bayita equity for men nti omuntu bamuleese mu kkooti olw'okuba musajjako ggwe kati oyo asibwe. Eriyo n'abantu oluusi abakozesa kkooti to frustrate bannannyini ttaka. Nannyini ttaka talina ssente n'akozesa kkooti ono alina ssente ateekayo omusango gujja ttambula. Muzeeyi alina emyaka emeka? Muzeeyi alina emyaka 65. Genda mu kkooti teekayo omusango atambule kaswesi ka kkooti. Muzeeyi emyaka 10 myaka etambula kkooti emyaka 5 biki you understand? Abawala eyo kalina omuggo katambula emyezi 2 3 emyaka 3 naye okozeseza instrument oli n'aduka n'okugamba ettaka ngenda ddizingako buli bajjayo mu muteeko gwa trespass n'azimbawo akakomera awo ku ttaka lyo ne bakugamba okolako trespass n'embooko n'enyooka. Oluusi alina ssente azimbyeko otukomera ojja n'otumenya ng'agamba omusooke yamenya ekikomera kyange awooka akuvuga ye n'asooka ate ku liryo ne kkooti n'emuwa amaanyi ne protection eri waggulu nnyo byenkugamba nti ogenda osanga ng'abantu bangi babonaabona nnyo lwa kiri kye nagamba nti abalamuzi bano kyekiri bagamba nti nno tetulina gye tubawaabira nga oyo bw'omuwulidde. Kati ate n'omulamuzi oluusi kati ng'ensonga zino zetwogerako oluusi naye abatazimanyi. Kati okukwata abantu batwala mu court martial. Court martial nabo bayinza obase kubakolerako orders zaabwe. Ebya court martial nyinza ne bano sibiwagira naye ngamba nti ona frustrating egundi mukadde w'ettaka omulamuzi egenza omusanga ayinza oba takimanyi naye ye nga kyalina okukola kutwala budde bawuliriza state kyemuwa kyagenda nakyo. Yes, kye bamuwadde kyagenda nakyo. So abantu bali mu kukozesa era abalamuzi baffe ne kooti zirina okubikkula amaaso ti abantu bali mu kukozesa temple of justice to miscarriage justice. Kinyenyole kiddemu kiteme abantu bali mu kukozesa the temple of justice, the temple that has to give justice to miscarriage justice because balina ssente because okutwala etteeka okutwala omusango mu kooti weetaaga bwetaazi mpapula n'otwalayo kati kooti yeesigaza obuvunaanyizibwa okuprovinga naye jjukira emisango mingi musango gugenda tutambula for some time kati omusango nga we gutambula omuntu ono nannyini ttaka bingi nnyo ebibeerawo emisango egyo ng'oluusi gigenze mu kooti bantu ne oluusi bakosa obujulizi oluusi babuza obujulizi biki n'ebintu ng'ebyo. Yes. Okay, njagala basibulirano mbagamba tukyatambula tukomawo nga 2 ye wiiki ejja 2 ku Monday ku nsonga za Hajji Ali batugambye akomawo nga 2 mu kooti tulabe nga bamuwa bail oba bamusomera oba bali si kusomera nsonga ya bail. So nkusaba otugoberere tusigale faba equity for men tukugamba tubeerewo tulina okumakinga sure Hajji justice agifuna aba yazza avunaanibwe.